Abasiramu abeegattira mu kibiina kya UMWOU oba Union of Muslim Women and Organizations in Uganda nga kino kyatandikibwawo Hajjat Rukia Nakadama mu mwaka gwa 2011. Basabye gavumenti etekebwe enteekateeka z'abasiraamu bokka kuba eziriwo zikontana n'amateeka g'eddiini y'ekiyisiraamu. Hajjat Rukia Nakadama agambye nti bakyalinze gavumenti etongoze enkola ya Islamic Banking erina okuyambako abasiraamu okwekulaakulanya kuba enkola eziriwo ng'emyoga. Zirimu okuza ensimbi z'ensuusu oba obusiraamu kye butakkiriza. Byenyigidde mu nnyo era right now tuli mu mbeera y'okulaba nti twagala tuongere oku gavumenti etongoze Islamic banking, whereby Islamic banking egenda tuyamba abakyala bano okubeera nga bafuna ssente ezitaliko liba, naye era basigala nga babadde sibakumeekume nga sibakunganye tebakitegeera nti kize on board. Hajjat Nakadama agamba nti bakyali mu kunoonya babakwatirako batumbule embeera y'omusiraamu omukyala kuba be bannakazadde b'eggwanga. Eyokulaba nti ekibiina kigenda mu maaso kyakwongera kunoonya baani abasobola okutuyambako tulabe nti